Kyagulanyi yavuga oba yakwatiridde abantu yakwatiridde opposition n'abanna Uganda obutabaako n'omu alowooza ku mundu alowooza kwa praising kubanga praising oba mundu bibajjawo oba bibasaanyawo federo gye tuwogerako wano ebasaanyawo kati Bobi Wine okumenta ininga election zo kubanga zigenda maso ki ababa kuumirawo oluberera era nokwata ku Bobi Wine Museveni abawedde kati abawedde Bobi Wine ya kuteki into kino ya kwatiridde kati banna Uganda bwati ya kwatiridde Museveni okusigala mu buyinze Uganda ngatta abantu yavuwaza abantu akola buli kimu era ebyo byonna ebyokufa bye muwulira kerere kati bayagala muteekako bukuumi officially muleme kwewuunya kubanga bajjaga nti mwagambye baagala mutta titwagala kwereetera buzibu kati tumuwadde PGB oba SFC ye mukuuma kati luli bwe babadde bamukuumira muleeya kati bambale n'ebyambalo bateke neuwe buli kimu kubanga bamwetaaga at least abavugireyo emyaka abiri besigye gye yabavuga nga bannayuganda balonda nga beetaba mu kalulu.